Wabadde wova wempitawo ku mwalo gw'ensonga mu ggombolola y'e Nakisunga abatuuze ne ssentebe w'eggombolola Ssekikubo. Mubaraka bwe balumbye abakozi b'omugagga Nanjwe nge Brian abasima omusenyu mu nnyanja. Nga bakolaganira wamu n'aba LDU bakoze n'ekikwekweto okukakkana ng'emmotoka namba UAK85Z ebadde kukusa omusenyu mu kiro n'abantu basatu abalala bakwatiddwa ne batwalibwa ku poliisi. Omugagga Nanjwe nge olutuuse ku poliisi y'e Nakisunga n'atandika okubanja abantu be n'emmotoka ye nga bw'alangira Ssekikubo okukozesa obubi obuyinza n'ekiddiridde ababiri bano kwe kugwangana malaka. Bwe tutuuse ku kyalo nsonga abatuuze ne batulambuza ekifo awasimu omusenyu n'ebyuma eby'omugagga bye bagamba nti byonoonye butonde bw'ensi. Bye byebisamba byolaba ebiri otambula ku mazzi basala enebali. Empewo bw'ejja y'amaanyi taputu zeno zonna zona balikikwata ekintu kiba mazo okikutula nga bakikutudde kwe kubanga kitambula bwe kito ne kigenda ne mu ddaamu eyo yonna yonna ebyo byolaba ebiri ku mazzi biri awo ennyanja bye bitambula bigenda paka ku Nairo naye nga byonna byonna biva ku bantu bano abajja ne basima omusenyu kuba batema ebitooga ebyo ne bibeera nga bitambulira ku mulya naye ate eri eyita we yandikomye ekintu kyandibadde olyako oba olusi omwaka omulamba ogenda kirya mu mwezi. Omugagga Nanjwe nge akalambidde nga agamba nti alina ebbaluwa ezimu olukusa okuva eri ekitongole kya NEMA n'alumiriza ab'eggombolola okumulemesa emirimu nga tebalina na nsonga nnambulukufu. And I can even bring him right now to testify about that. He gave them 7 million. Afterwards, ne bayitema bagamba abantu mukiza mwanyi okukola. Osegera, we have a NEMA license. Wabula Ssekikubo akalambidde nti si wakugumiikiriza muntu yenna kwonoona butonde bw'ensi nga bo balaba. Kati katutandike n'okukola ku nkola egya ebintu bye bakoleki. Bino we bijjidde nga Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni bwe yali ku bikujjuko bya Terehe 6 eby'omwaka guno yalabula abo bonna abeenyigira mu kusima omusenyu mu nnyanja okukikomya bunnambiro. David Musisi Kalyankolo yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV.